Ebikolwa by'essanyu bisomebwa ku bbalaza ne ku Lwomukaaga. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Nzikiriza Katonda Patri, Omuyinza wa buli kantu, Omutonzi w'eggulu n'ensi, ne Yezu Kristo Omwana we ali omu yekka ye Mukama waffe, eyali mu lubuto ku lwa Mwoyo Mutuukirivu, n'azaalibwa Bikira Maria, n'abonaabona ku mirembe gya Ponsiyo Piraato, n'akomererwa ku musaalaba, n'afa, n'aziikibwa, n'akka emagombe, olunaku olwokusatu n'azuukira mu bafu, n'alinnya mu ggulu, atudde ku ddyo gwa Katonda Patri Omuyinza wa buli kantu, alidde okulamula abantu abalamu n'abafu. Obwakabaka bwe tebuliggwaawo. Nzikiriza Mwoyo Mutuukirivu, n'Eklezia Katolika Omutukuvu, n'okussa ekimu okw'abatuukirivu, n'ekisonyiwo eky'ebibi, n'okuzuukira okw'emibiri, n'obulamu obutaggwaawo. Amiina. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Tuwe emmere yaffe eya buli lunaku. Tusonyiwe ebibi byaffe, nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Totutwala mu kukemebwa, naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, oweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, oweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, oweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe ekya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Yezu waffe, tusonyiwe ebibi byaffe, otuwonye omuliro ogutazikira, abantu bonna batwale mu ggulu, naddala abasinga okwetaaga obusaasizi bwo. Yezu, Maria ne Yozefu, mbaagala mulokole emyoyo. Ebyamagero eby'essanyu. Ekyamagero ekisooka, Malayika Gabulyeri Omutuukirivu abuulira Maria nti alizaala omwana wa Katonda. Ayi Maria tusabire empisa ennungi ey'obwetwaze. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Tuwe emmere yaffe eya buli lunaku. Tusonyiwe ebibi byaffe, nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Totutwala mu kukemebwa, naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Yezu waffe, tusonyiwe ebibi byaffe, tuwonye omuliro ogutazikira, abantu bonna batwale mu ggulu, naddala abasinga okwetaaga obusaasizi bwo. Yezu, Maria ne Yozefu, mbaagala mulokole emyoyo. Ebyamagero eby'essanyu, ekyamagero ekyokubiri, Bikira Maria akyala Elizaabeeti omutuukirivu muganda we. Ayi Maria otusabire empisa ennungi ey'okwagalana. Ffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Tuwe emmere yaffe eya buli lunaku. Tusonyiwe ebibi byaffe, nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Totutwala mu kukemebwa, naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Yezu waffe, tusonyiwe ebibi byaffe, tuwonye omuliro ogutazikira, abantu bonna batwale mu ggulu, naddala abasinga okwetaaga obusaasizi bwo. Yezu, Maria ne Yozefu, mbaagala mulokole emyoyo. Ebyamagero eby'essanyu ekyokusatu, Bikira Maria azaala Yezu Kristo e Betelehemu mu kisibo ky'ente. Ayi Maria tusabire okugumiikiriza mu bwavu okutuuka okufa. Ffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Tuwe emmere yaffe eya buli lunaku. Tusonyiwe ebibi byaffe, nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Totutwala mu kukemebwa, naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe ekya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Yezu waffe, tusonyiwe ebibi byaffe, tuwonye omuliro ogutazikira, abantu bonna batwale mu ggulu, naddala abasinga okwetaaga obusaasizi bwo. Yezu, Maria ne Yozefu, mbaagala mulokole emyoyo. Ebyamagero eby'essanyu, ekyamagero ekyokuna. Bikira Maria atwala Yezu Kristu mu Ekereziya okumusingira Katonda naye yennyini okwetukuza. Ayi Maria, tusabire empisa ennungi ey'obutukuvu. Ffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Tuwe emmere yaffe eya buli lunaku. Tusonyiwe ebibi byaffe, nga naffe tusonyiwa abatukola obubi. Totutwala mu kukemebwa, naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Patri, n'ekya Mwana, n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye, na kaakano, na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Yezu waffe, tusonyiwe ebibi byaffe, tuwonye omuliro ogutazikira, abantu bonna batwale mu ggulu, naddala abasinga okwetaaga obusaasizi bwo. Yezu, Maria ne Yozefu, mbaagala mulokole emyoyo. Ebyamagero eby'essanyu ekyokutaano, Bikira Maria azuula Yezu Kristu mu Ekereziya ng'ayigiriza abakulu ab'eddiini. Ayi Maria tusabire empisa ennungi ey'obuwulize. Ffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Tuwe emmere yaffe eya buli lunaku. Tusonyiwe ebibi byaffe, nga naffe tusonyiwa abatukola obubi. Totutwala mu kukemebwa, naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Patri, n'ekya Mwana, n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye, na kaakano, na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Yezu waffe, tusonyiwe ebibi byaffe, tuwonye omuliro ogutazikira, abantu bonna batwale mu ggulu, naddala abasinga okwetaaga obusaasizi bwo. Yezu, Maria ne Yozefu, mbaagala mulokole emyoyo. Mirembe Kabaka nnyaffe ow'ekisa, bulamu bwaffe, ssanyu lyaffe, ssuubi lyaffe, mirembe, tukukoowoola gy'oli. Ffe abaana abagobe aba Eva, tukusindira nga tukaaba, nga tukuba ebiwoobe mu kiwonvu kino eky'amaziga. Ayi Omuwolereza waffe, amaaso go ag'ekisa gasimbe ku ffe, wamu ne Yezu, Omwana ow'enda yo ow'omukisa, omutulaganga nga tuvudde mu kiddukiro kino. Ayi Omusaasizi, ayi Ow'ekisa, ayi Maria Omuteefu. Amiina. Kaliga ka Katonda akaggyawo ebibi by'ensi, tusonyiwe ayi Mukama. Kaliga ka Katonda akaggyawo ebibi by'ensi, tuwe ayi Mukama. Kaliga ka Katonda akaggyawo ebibi by'ensi, tusaasire. Ayi Nnyina Katonda omutukuvu tusaabire, tutasaanira kufuna Yesu Kristo by'atusuubiza. Twegayirire. Ayi Katonda, tukwegayiridde, ffe abaweereza bo, tuwe okubeera abalamu bulijjo mu mwoyo ne mu mubiri, ate ku lw'okusabirwa Maria Omubeererevu Omutuukirivu, tuwonye ennaku z'omu nsi muno, tufunyise mu ggulu essanyu eritaggwaawo, tukikusaba nga tuyita mu Kristo oyo Mukama waffe. Amiina. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina.